Thank you so much. Zedana Nabatanzi, nkola ne BBS Telefina, nga omuweleza ku BBS TV. Eranga ndi muzanyi wa film. Nina ebirala byenkola ebirako ddala. Ndi co-founder owa Tanzi Foundation, eranga itwala bakyala okubayambako mu bintu eby'enjawulo, abaana abatalina mwasirizi n'ebintu ebirala ebisingakawo. Essaawa eno ndi musanyufu nnyo okubanga abakunta mwannonze okuba abamu ku abo abagenda okujajinga ku mulundi guno mu season ey'okubiri era nga ndi mwetegefu. Nsanyuse nnyo okubanga nsinkanye bannanga abalala n'okusingira ddala omwami Alex. Nsanyuse nnyo okubanga mbeerako naye. Era mwenna bannabitone abasinga mukimanyi nti okulina n'omwami eno oba okolako naye kiba kya muwendo nnyo, n'abayiseko mu trainings ezize namwe mukimanyi kiba kya muwendo nnyo. So thank you so much. So ku mulundi guno kye tusinga okubanga tutunuulira ye talent. Era nga ku mulundi guli bwe kyali twagala tutunuulira abaana abalina talent, abalina ekyenjawulo kyebasobola okubanga batulaga batuwa. Confidence nakyo kijja kuba kikulu nnyo eri gweyagala twengako ku mulundi guno, n'ebirala bingi bye tujja okubanga tutunuulira, naye twagala okusinga kwa byonna talent. Ne mu mbeera endala gwa ye yatulabye wake essaawa eno osobola okutweyungako bw'obanga waliwoko mu season eyasooka. Tetukigaanye, bw'oba waliwoko mu season eyasooka oli waddembo tweyungako ku mulundi guno, kitegeeza mukomeewo. Naye nga okusingira ddala twagala bapya ndowooza byebyofo naawo. Nenebaza BBS Refina, mwebale nnyo okubanga mwatuwadde empewo eno, si lwa leero lwokka wabula emirundi gyonna egigenda okuba nga giddako, tubeere nga tulaga ekintu kino okutumbula ebitone eby'abaana Bannayuganda, si mu kuyimba kwokka wabula ne mu bintu ebirala, for as long as kiraga ekitone. Neyanza nnyo neyanzeege Dana Nabatanzi. Yeah. Buli mwana, buli mama ne mwana we. Abantu b'e Masaka bakola nnyo ebintu ebyo. Ne walukagga bwati bwe yatanga bwati. Bazaala abantu b'e Masaka kasita yingine n'abaamanyi amaze. Abaamaze. Ayagala ayaza afuna abaana bangi. Ndowooza tekibafudde abagagga. Nti bazaalazaala nnyo. So Nasikombi amanya Masaka. Kwegamba owulira otya muli nti wafuuka owaakabi? Kwegamba ne mulundi guli ogwasookera ddala nga waakajja. Kiki kye wawulira muli? Okitegeera? Kiki wawulira nga waakajja mu mpaka zino, then after wazijjaamu era kistiru kye wawulira? Bwe nazijjaamu nalabanga ndabanga ekirooto, ndabanga obiki kwega ng'olinaffe ng'olaba ne tulinga bakatonda bakatonda b'ensi ali naddala ono ng'olaba otutya lwaki? Nawulira nga mpulidde nga mpulira bulungi nnyo era nga bwondabira bwe mumbala bannanga batulaba wano mutubale ebyambalo mubiraba engatto yo yakasanvu obale bbuutu eno tejjikayo. Kituufu kuba waliwo n'omwami bambi yatunda emmwanyi ze n'agera n'agula vitiizi emiliyoni 7 yatunda kibanja n'agenda mbuka tagulikako ya miliyoni kumbe baamubba koloza mwoje Kampala amagezi goge linda ako kati bana banansi kombi balaba kati okale bwafunamu n'agula emmotoka ye bwati abata endabirwamu yagazi bere wansi buli omu amulabe sokodde wali kati buli omu bwamulaba abatayagala muvuma kati ze nansi kombi gwe nansi kombi tufanagana amagumba bera nansi kombi ng'emmotoka ye ejesoka mbulamu okuzaaka emmotoka kati ovuga endabirwamu ziri wansi owulirayo omuntu akuvuma agitaddeko ebyo anti we Masaka kwekayemoka kibayita omukolo yonna yonna yakangaiza abalwasi nga ne Masa ataddewo amayembe gente gente ku vitiizi abaavuga werakaki werakaki oyo tagamba nze Masaka saa kumanya amuvuma yasigala alikukuwo gwe yasama nani ani gwamanyira ene moko kimenyi gwamanyira gwe zekinzi gwe tomanyira ka pipi tuli gwe lame munyira mugamba fe tomanyira nga gwe vunzu zwe totanga mukumanyira zwe tuta masaka kamalo kakara isi omusajjo yarabika avumyeze era ene moko yala isi ting
Nani kuwamanyira gwe? Musajja kwanjagaza. Oyogera bingi, tali kimalamu manyira gwe oli mmotoka akuvuma aliyero. Nakungola bungoza. Labana wamanyira mbwa kujitunda nga mkubwe ndana fuluma mfemu naavuga. Abavuga agenda. Andu binda ko soko takudamu waneno yomba. Oli musinu za tomanyira nga ngongongo. Angode. Angode. Yakwana masaka ne masaka. Bambi katukira we nakuzino. Soko mbuuze. Abana bana wabazaalo otya kuba si kyangu ssebo okuzaala mbakazi bana mu baana bana.